omuliro ogutategerekese we guvudde gukutte ebbala ya Ground Zero esangibwa e Wandegeya nga zikunukiriza ku ssaawa nnya ez'ekiro ekikeesezza olwaleero. Abantu babadde nga balaba omupiira ogwa Champions League. Olugudu oluva ku bitale Wandegeya okudde bwayise lugaddo okumala ebbanga ng'emmotoka ezisoba mu 12 ezizikiza omuliro wamu n'abazinyamooto bakola butaweera okuzikiza omuliro guno okusobola obutasaasaana wabula nga wano gukutta ebizimbe bibiri ebibadde biranye ebbala ya Ground Zero. Ebintu bya bukadde n'obukadde bibadde mu kifo kino bijiriddemu era ng'abantu abamu balabiddwako nga bagezaako okuddusa ebyo bibadde bisimattuse. Abazinyamooto bakoze ekisoboka okukakkanya omuliro guno wabula ng'abantu abadde bazze okutaasa nga batuuse obungi era wano poliisi ebadde egezaako okubagoba okutangira obubbi obubadde buyinza okubalukawo. Kavuvungano kano omuntu omu yakwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi e Wandegeya. Abamu ku bantu ababaddewo bagamba nti babadde balaba omupiira ekintu ne kibwatuka olwo ababaddewo ne babuna emiwabo era nga kiteeberezebwa nti gwandiba nga guvudde ku masannyalaze. Abantu bananyiza nnyo poliisi olw'okulwawo okutuuka mu kifo kino era nga tekiviiriddeko omuliro okukwata ebizimbe ebirala. Kede TV etuseko mu kifo kino ng'obudde bukedde nga kisiddwako akaveera era nga wano poliisi y'ekikuuma kibayambeko okunoonyereza kiki ekivuddeko obuzibu. Kulwana muliro tumale then kucekinge muno turabe ekigulesa kyekiriwa naye nga so far so good, the fire is under control, it cannot spread any further. At first when we came we were worried that it would spread to other fronts like this one and the other one. Setimba Joseph Neshube Nakaziba byakusakidde gulye lino ku Rabukede TV.